Okay, tuli ku lifestyle mwe bali nyoka nga mtu goberera kansubire mu lebulu nyi zeba so Emmanuel muli mutya buli mjo sinzira nyongera kubanga mabuza ko nemba tumirako buli amanyinti oli kuyugana na lifestyle tugoberera walwe songa yabana fa bana abali Saudi Arabia bafunye mu kwera likira nti sawona mbubanyizo okubagoba munsi okusinzira ku biwandike bali bitingana ekiwandike kya filminga kiraga nti omukulembeze Saudi mpozi yani bin Salman yes ngageza ko kubanga agamba nti ikiwandika kyo nsembulu 40 naye nze ndo zalumira rasumbi abantu ngagamba nti abali abroad kati abane balimu okwawula ekigambo abroad baloza omuntu ali Uganda eka yainoga munsi muwabeera bubogera ku muntu mulala munsi endala abeera abroad kale nina Calvin Rich kayanja ku simu kamala omufuna wano atageze okubaako byatugamba sofa ku nsonga eno. Calvin kayanja nkwaniriza. Alo, waso Emmanuel wanji sebo msani sokuuliza sebo. Okay, nange nkulamusiza. Omanyi munango olina okubeera okunyonnyola nga batabani bo ne bawalabo? Yes, sir. Kuba baba n'ebibuuzo bingi nnyo wano. Ate mulongo kino kiganye, mulongo kiri kiganye. Ne mbagamba why, president gyali ajja kunyonnyola. Yes, sir. Kakati, ensonga ya kiwandiiko ekifuluma ku social media ekyafulumye. Abaana bakimpeerezaawo, mutunyonnyoleko, bayinza okwagenda tuguba mu nsi eno. Salumani yagambye simanyanga tukolewe tuti tukolewe tuti abantu bavunulye kuchiwandike kya fulumye kati Crown Prince ekiwandike kyo nakirabako. Okay, Crown Prince wa Saudi Arabia yawandikira yawandikira Foreign Ministry Foreign Ministry ye Saudi says ebe ye Uganda yawandikira ye Saudi Arabia aha ochulira nga ajisaba ngajira kila force Crown Prince inza kusaba ngajira kila abanansi ba Saudi Arabia abali ebweru wa Saudi Arabia chibagamba mchiwandiko kino abali abroad our citizen kuwa abroad kati banansi ba Saudi Arabia abali mawanga agebweru nga tusinzide Saudi Arabia. Omu Saudi ngali mu America, omu Saudi ngali mu Ngereza, omu Saudi ngali mu America, omu Saudi ngali London, omu Saudi ngali mu Uganda, omu Saudi ngali mu UAE, omu Saudi ali Qatar. Wona omu Saudi wali. Omu Saudi ali Italy. Kasata ba. Yali ategeza. Yali ategeza Foreign Ministry. Okay. Otula Burundi. Mm. Baze bannansi ba Saudi Arabia ewaka. Okay. Ababagala okutta. Era bwe batuuka babase mu quarantine. Okay. Ekiwandiko kino tekyogera ku bannayuganda kubanga ono Crown Prince ali Saudi Arabia olwaleero tasobola kuwandiika ku bannayuganda bali mu Saudi Arabia n'abayita bali abroad okiwulira bulungi kubanga aba ayogera ku bantu abali ku Ivin alina kubayita bakozi abwe tukozesa wano ab'ensi endala foreign countries okitegeera naye buli Prince oba president wa ensi gy'olimu lwayogera ku bantu lwayogera ekigambo abroad aba abuusa ensi ye ng'ayogera biri bwero okiwulira bulungi so baganda baffe kye balina okutegeera Crown Prince yali tategeeza bo kituufu ekiwandiiko kituufu naye tekikwatagana nako n'abakozi bakolera Saudi Arabia ono omukulu yali ayogera ku bannansi ba Saudi Arabia abawangaalira mu mawanga ag'ebweru. Okay. Wabweru wa Saudi Arabia. Abagala okudda babakkirize badde. Saudi. Bagende badde Saudi. Bagende mu process ya quarantine. Okay. Ye kyekiwandiiko kyekyali kitegeeza. Kati kitegeeza wano oluzungu era lusumbuwa abaana baffe. Wano bannayuganda ekibasumbuwa kimu kweteeka ku kagamba abroad ye bwaba ebweru. Alooza nti buli ayogera ku kigamba abroad aba ategeeza ye. Omuntu buli lwayogera abroad nga muli mu nsi yeemu. Manya nti ayogera biri mu nsi ndala si bino bya wano. Kitegeera. Bo balowooza. Omuntu wa Uganda. Bw'aba addressinga abagwira abali mu nsi wano Uganda. Wali omweddeko ng'abagamba nti abayita ba foreigners si yatayita atabayitangako bali abroad. Baba bayogera abroad aba ayogera ku bali bweru. Okitegeera. So Prince ono Crown Prince yali ategeeza bannansi bali bweru babakkirize bakomewo bagende mu quarantine. Yali tayogera ku bannayuganda bakolera bweru. Okay. Okiwulira bulungi. Weewaawo nti abannayuganda bakolera ebweru balina okuyaayaana baagala okukiwulira ekyo nga pulezidenti waabwe yakyogera.
kuchiwulira naye abamu advising nga baganye okumuwa ensonga entuufu nti abantu banyigirizibwa contract zizaggwako abawalabu kati babacunya olwokuba nti bakimanyi tebamanyi kiddako kukiwulira bulungi so tusaba ne gavumenti yaffe naye yogereyo ekifaanaganako ng'ekyo nti abannayuganda bonna abali ebweru contract zammwe nga zaggwako mwina sente tusobola okweza wano mukomewe waka mugende mu process ya quarantine kukiwulira bulungi kale ssebo nabo bonna kankayiseko wano ema abaabadde bagamba mbu ennyonyi tezibuuka nga gavumenti eragidde president w'eggwanga juzi yali addressing eggwanga mu uganda n'agamba abo abali mu mawanga betumanyi abaagenda okusoma manyi bo be bakonsidalinga bokka nga abali ebweru abaagenda okusoma kubanga abamu baana baabwe kiwulira nako kagaseeko tusobola okubapiikinga ne tubalinyisa ennyonyi ne tubazza wano era wakuba nti besuddesudde akabanga olwaleero abannayuganda abali mu Netherlands ne UK embassy yayisiza ekiwandiiko nga babagamba berigisitalinge ne tiketi zaabwe bagenda kubazza wano so kino kye twali tulwanako nga njagala okunyonnyola abantu nti gavumenti bw'esalawo ekuzza ayogera ne kampani y'ennyonyi ne babatikka ne babazza ensonga lwaki ennyonyi tezikola nti ebisaawe baabiggala bwe bw'ogamba nti ekisaawe kyo kigudde kampani y'ennyonyi okuleeta abantu teyina pulobulemu yonna okiwulira bulungi gwe kiri kukulawo kisaawe ekyo n'okkiriza abannayuganda batte ate n'okkiriza naki ate n'okkiriza na n'okkiriza n'ennyonyi okugwa ku kisaawe yesebo ne nzanziza nnyo abaana abo bonna abali eweru mbatumira nnyo mubeere bagumu tulwana ekimu kijja kugonjoolwa kale amiina tuyanza ekigamba bulodi kye kyaleese obuzibu mu mboozi ekigamba bulodi kino kyaleese emirerembe mu mboozi mu bbaluwa eyo omwana ageze nagamba emma mwami emma nkubuulire abasajja bagenda tugoba crown prince agambye olo pipa bulodi kale mukitegedde ekigamba bulodi kitegeeza muntu ali ebunaayira okuva ku nsi kwoli bw'obeera ng'oli londani owe Uganda owo mulaba nga ali abroad bobera ngo ali Saudi omuntu ali Uganda abera abroad kugwa ali Saudi nga nange bwembera wali Uganda of course injo nga amanti people who are abroad badegeza bannafa bali bunaira na bapera mbere bagu mbabage mujja kola twali agenda bachuja kubajayo musigane nga mukola mirimu jamu jo chivudo muliro katwe shayino machi banja ako nze wasemane bwe njoko kamtugwe